Ate ye omuwabuzi wa jeno yoweriti wabura Museveni gakaba gakomba oluvanyuma ate olw'okwejjusa lwaki yayingira ekibasi kya National Resistance Movement okukikolera. Omukyala ono Catherine Kusasira essaawa zino mwatu atenga tayina kyazzaako oluvannyuma lwa banka okweyimba mu nnyumba ye ne bamulagira agifulume mu bunnambiro. Ku PROJOURN Media ate mwatumba nnyingiddewo okubanga atenkuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era nga bulijjo video osooka nga girikinga ewoba okimaze ate mwatu n'ogiwuliza mpaka lw'eggwayo olwo n'okommentinga endo. Wozayo atenga bulijjo Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia tubagamba yonna gye musinziira muli big nnyo okubanga ate mwekumira ku mukutu ogwa PROJOURN Media. Ate kyaddaaki omuwabuzi wa jeno yoweriti wabula Museveni kyaddaaki avudde mu mbeera ne yejjusa olunaku lwe yatandika okolera NRM. Omukyalo ono ayinza okuba tajjukira byazze akola olw'ensonga nti waliwe bamuwa Simbi omuyitirivu n'agulaga abantu nga bwe yeeraga wali mu kamotoka, naye mu mbeera eyo jeno Museveni oluvannyuma lw'okuwa omukyalo ono emmotoka ey'ekika ekya Land Cruiser awo ennaku we yatandikira. Omukyalo ono yali yasingayo ebintu bye mu banka ng'ayina emirimu gy'akola ng'oyinza ogamba Musimbi ajja kugufuna mu bunnambiro oluvannyuma lw'okuweebwa obwa adviser oba obw'okuwabula jeno yoweriti bwabula Museveni. Naye mu mbeera eyo yalinda Omusimbi nga mwattu teri gutuuka ekyamuviirako okubanga ayolekera amabanja amayitirivu era ng'essaawa zino omukyalo ono asatira olw'ebbanja erya banka. Banka yo nga yo mwattu yasinzidde n'eruma ogw'engulu era nga eyagala kutunda nnyumba ye gye yasinga lwakubanga tannaba kusasula obukadde 70 obumubanjibwa ate ng'omukyalo ono takyasobola kulinnya ku stage kubaako ngeri gy'akolamu bivvulu oluvannyuma lw'okuluzinga ekitiibwa n'okuluzinga audience ey'abantu kasita yasala eddiiro n'ayingira ekibaasi ekya National Resistance Movement. Omukyalo ono kuva ddazza complaining.